Olusiisira luno era wabaddewo n'okukwasibwa ebintu ebikozesebwa mu malwaliro ng'ebitanda, obugaali bw'abalema, amabaafu, obutimba bw'ensiri n'ebirala, kw'ossa n'okukwasa abakulembeze b'eggombolola ye Lwebitakuli ekyapa ky'ettaka we bagenda okuzimba eddwaliro lya Lwebitakuli Health Center 4 era minisita y'omu yasakidde abantu. Omanyi bw'otandika ekintu bw'oyagala okola eki nga mwakiisamu nga tebeekututtemu. Abantu abafunye obujjanjabi bagamba kino kibakoledde ennyo kuba babadde tebalina ssente zigenda kufuna bujjanjabi era bagamba nti ebyobulamu mu Ssemba buli byali bibi naye kati bigenze birongookamu nga baafuna amalwaliro ku mitendera egy'enjawulo. Edda ebyobulamu wano mu Ssemba buli byali wansi nnyo. Naye bwe tutandikidde ekisanja kino bwe twafunira Mawogola West, ebyobulamu na kati ndowooza mubiraba tulina bwe tukoze ki, tulina bwe tutuuse. Tubadde tukimanyi nti abantu bafuze abalwadde bwe bati. Olunaku lwaleero kinkakasizza nti abantu beetaaga services naddala ebyobulamu, kubanga bw'otunuulira omuntu ali wano okakasa nti abantu bonna balwadde. Kubanga nz'omu ate ndwadde omutwe niwe okumala emyaka ng'ebiri, naye babagezzako ne bankebera ne bampuwa obujjanjabi era amadagala gaagano gonna nga lina. Buli kimu bankozeko bulungi, nebaza Hanifah Kawooya byonna byakoze. Dr. Gilbert akampulira nga yakulira eddwaliro lya Ssembabule Health Center 4 era nga yakulembeddemu abasawo okujjanjaba abantu. Agamba endwadde ze basinze okusanga mu bantu bwe bulwadde bw'obukaba, ensimbu, kw'ossa n'abakyala abalina kansa mu nnabaana. Abakazi abangi musanze nga balina kintu balina infection, naye abasajja kubanga batubaze nnyo ng'abakazi tugenda tugezaako n'abasajja abakolesi bajja bajanjabise netusanze sifirizi ekyali waggulu sifirizi ekyali waggulu obulwadde nnyo bwekisanze nnyo muno bukate kwaki infection abakazi n'abakyala n'abasajja. Minisita Hanifah Kawooya ategeezezza nti abantu okubeera abasanyufu ng'ebyobulamu byabwe bifiiriddwako, bw'atyo ne yeeyama okutegeka ng'ensiisira z'ebyobulamu ezifaanaganako bwe ziti era n'abakwasa n'ekyapa ky'ettaka gwe bagenda okuzimba eddwaliro lya Lwebitakuli Health Center 4. Kati tuli mu Lwebitakuli yetuzaalira ddala abantu n'ekyaba kyajja abaafunye n'okujja engeri gye twabadde nga kino kirabo kyaffe kya Christmas tugende munaku nkulu nga tuli balamu. Hanifah Kawooya agamba nti eky'okusala amagombola n'okusala disitulikiti y'e Lwebitakuli bakyagala kuba kino kyakuyambako okusembeza enkulaakulana mu bitundu bino. Bwe banga bagambye nti kakati ffe ab'e Lwebitakuli twagala disitulikiti, sijja kwogera sisobola kugamba nti temubeera kasi temuba muyina ebisanyizo. Atenga next year at our district because it's kale eyo nga tuvuddeyo abayizi okuva ku ssettendekero wa Kyambogo University nga beegattira mu kibiina kibagana Nkobazambogo bakubye ekyoto ku ssettendekero ono n'ekigendererwa eky'okusomesa abayizi empisa ennono n'obuwangwa bwabwe.